Wakusatu na kusomwezi mukaga omwezi gwa 10 Oktoba mwaka 2021 ere kiro kya lero nkyaziza ombako mukyala wa district esembabule ono new kama mu parliament eno parliament ye 10 omujukira Raila mu May mwaka guno ono honorable Mary Bekumisa lero gwe nsinkanye program ino maso kugwanga gwe tugenda nayo kubaganya na ye birowozo era watali kuono na dakika honorable njagala kwaniza ku TV wa Kabaka kukyalidde ku wano mu makago agasangibwa eno lubowa era nsaba obala museko neyanza nnyo mukulu busuulwa neyanza nnyo radio ya BBS ya Saabasajja Kabaka neyanza nnyo abatuwuliriza mwenna yonna gye muli mwebale kutuwuliriza mwebale kubeera naffe ndi omusumba mmere Bekumisa ate omubaka omukyala wa Sembabule District neyanza nnyo olina musumba essebo ndi musumba nsumba ekkanisa bagiyita Generation Praise God Church eri awo mpereere yeebazibwe nnyo mukama honorable ate nga musumba webale nnyo banabyafuzi omu babatwala nga abatamanyi Katonda naye ate kyewuunyisa era gwebutuusi mu makago nitulabira ddala nga kiwa kya Katonda kyeyoleka makaago ne mwami Bekumisa ojja mu twebaliza yatwaniriza bulungi amina Katonda bo njagala kumanya sikukyaza nkoko TV ya Kabaka eno wawo badala bikirako mawulire gaffe naye oyo atulaba njagala akutegere bulungi Mary Bekumisa yaani olimoka wa parliament weru naye ojjotya mu parliament njagala kumanyako gwani mufunze neyanza nnyo mukulu busuulwa awamu n'abatuwuliriza nze Mary Bekumisa ndi mukyala Bekumisa Wilberforce nga bwe muŋŋambye mumusanze awo era ndi maama ndi muzadde ndi musumba ndi mukozi wa mirimu ndi mutandisi wa mirimu nnyo egyonna egy'enjawulo especially okulima n'okulunda weewaawo ne tourism wano we muzze offices za Gorilla Trek Africa Gorilla Trek Africa kitongole kya byabulambuzi era nze ndi director era tukoleramu emirimu ne bakozi bannaffe abalala n'ebirala okusinga njagala nnyo abantu abakozi kyonna ky'oba okola nkiwa ekitiibwa neyanza nnyo ssebo awo nno wenkubuuliza honorable oli musumba oli director Gorilla Trek Africa oli mukyala wa Bekumisa Wilberforce oli mbaka wa parliament ebyo byonna ogenda bisobola oti okwataganyiza era ndowooza naye bayibuli egamba nti nyinziza byonna mu Kristo Yesu ampa amaanyi ekisa Katonda yakigaba bw'aba ayagala okukozesa mu kifo ekyo oba mu kintu ekyo nalowooza nga Katonda yalaba nga nnyina gwe ŋŋenda okugasa n'olwaleero nsaba ekisa kya Katonda kitubeere mbeeko gwe ngattako ettaffaali mu bulamu bwe ku BBS kuno ngezaako balancing life is a choice kikubeera kusala onoga nti obulamu bwange ŋŋenda bubalansinga bwenti kino n'okiwa obudde ne kino n'okiwa obudde ate byonna ne bitakulemerera bw'oba okkiriza nti Katonda yabikuyitidde era akusobozesa neyanzaobimalako ne bulungi atulaba yakatwegatako ye honorable Mary Bekumisa nga bwe ngambye woman MP Sembabule district eri mu Buddu Saabasajja e Buddu ye mbaka omukyala so mbaka akiikirira abakyala n'ombaka omukyala kitegeeza akiikirira bonna obabuulidde ndi mukunzi wa Saabasajja Kabaka mu ssaza lye ery'emogolo erya sports essebo Bekumisa era ng'olidde muzaana wa Kabaka atwala ebyemizannyo mu bendo eryo weebale nnyo era mubufu onjagala kujjukiza nti ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno ngenaku z'omwezi munaana bwakabaka bwa Buganda tugenda kujjaguza ameefuga ga Buganda wamu n'olunaku lwa bulungi bwansi wamu ne gavumenti ez'ebitundu local gavumenti Saabasajja Kabaka wa Buganda asiimye okulabikako eri Obuganda omukolo gigenda kubeera vacho kuba tuyitegeeza scientific nga bantu batono Kabaka agenda kubeera mu Lubiri e Mmengo abalala mugenda kubirabira ku TV eno BBS Telefina mu bitundu byammwe mu masaza Magombolola naye nga bafa asiimye okulabikako eri Obuganda honorable tuli mu kaseera ng'ensi not only Uganda efaafaagana n'ekirwadde kya COVID-19 bangi abafa bangi abafudde naye okusinza kwogera kwa president okuli most recent yategeeza nti
tuli wadde waddeko tugenze tube mu mbeera ne tulime kubeera reluctant obulwadde buyinza okukomawo abantu babasemba bule COVID-19 abayisiza atya mbeera ya COVID neyanza nnyo ssebo era ne luli nabagamba ffe bannassemba bule mbatumiddeko nnyo mwena bannassemba bule nze nalaba nga baategeera COVID bamumanya twakolera wamu ng'abakulembeze mbeebaza nnyo bakulembeze bannange bakansala bacheya chairman wa fellow C5 babaka bannange tubadde tukuba enkiiko COVID task force ya district yaffe ffe mwennyini ng'abantu buli omu atunzeyo obumasiki bw'asobola omulala abuguze omulala aguze kaani z'okunaaba engalo buli omu akoledde wamu nze ndabye nga buli muntu akoze ky'asobola era tetwafiirwa bantu bangi musemba bulaba COVID wadde twalwaza abantu bangi ddala nange nalwaza abalwadde basatu bonna ne bawona senga wange ne mulamu wange omu Uncle Fred n'omulala omwana Fad so ne bawona abantu baalwala nnyo era bawona naye tubasaba COVID waali era akyali wobalangayo ne weva eyokusatu tubasaba masiki tevaako mulaba neyange mwakajjira sijijjaako sanitizer mbeere nako masiki ebeereko atayina gulirako munno naye at least buli muntu nga watya bulungi COVID osobola okwegulirayo ka masiki ka 10 ak'olugoye k'osobola okwoza nga bw'ozaako neyanza nnyo kati aba abantu bamutegeera naye bagondedde bulungi ebiragiro by'abasawo ne president mu kwetangira COVID-19 nga bw'ogambye weva okusatu eyinza okujja it may happen anytime tebanagondera bulungi nze navudde ssemba bule eggulo twabadde mu kusimba emiti tree planting twabaddeko ku mbaga eyo emijwala ng'abantu beerabidde abantu baffe beerabira mangu gavumenti ekoze kyesobola nze mu kulowooza kwange n'olwekyo bannaye muleme kwerabira masiki ebeereko sanitize ebeereko togenda gy'otalina genda naddala embaga ebifo ebikuŋŋaanya abantu betamanyi gye baavudde wala tubeegayiridde abantu munnange bagenda beerabira ogenda olaba omuntu agamba nedda COVID tajja tukwata naye tubeegayiridde mwongereemu okumyumyulamukko okulaba nga weevu yonna ejja tetukwatirayo okay. I thank you. Webale nnyo tulaba BBS Terrify na maaso ku kwanga program ze Steven Dunstan kusula ndi mwanjuzi Honorable Mary Begumisa nindabidde ne kubuuza waawonyeza okuba manya oli wa kibiina ki awo ndi we NRM kulusulwa esebwamu NRM esebo lwaki NRM katonda wange biina bingi lwaki wasalawo NRM sasalawo na busazi sirina kibiina kirala nze kyemmanyi kye nali mbeddemu nedda ssebo okuva lwe natandika ebyo okulonda 2-1 mpagidde NRM mpagidde President Museveni era kyekibiina togamba lwaki nasalawo sasalawo kyekibiina mwenkulidde era mwempeerereza ebitagenda bulungi ebyo bwe bukulembeze nakubetuze bibeeramu mu buli kintu era tutereeza mpola manyi ogenda kumbuuza naye kirala oba naye teri kibiina kitabeeramu kizibu kyonna nenge NRM kyekibiina nze kyempagira era mwenkulidde era kwensomedde era kwenkoledde nebaza Katonda kati Parliament walayira mu May mwezi gwa 5 mwaka guno 2021 tuli mu mwezi gwa October tuli mu gwa 10 mu kaseera ke wakamala akatono ennyo mu Parliament bintu obirabo otyo bisanze otya binakutambulira oboga bitandise okustressinga obiveemu ngomwaka okujja bannaaya by election ebejjejje nedda neyanza nnyo ssebo omukulembeze yenna Katonda nga yakuwadde ekisa olaba ebintu ne bweba nga tebitambula bulungi n'ofuba okubitereeza era nze mmanyi nti tugenda kukolera ddala ate ebyobufuzi tebibaawula multi-party politics si kweyawulamu si kwetema si kwe kukolera wamu kuzimba nsi yammwe n'olwekyo nkubira omulanga bonna nzireyo ku kyewambuuza lwaki NRM kati mu Uganda tulina ebibiina bingi nalabyeyo n'owa PPP mukazi omu member parliament so ebibiina bino byonna bijja okugatta amaanyi okuzimba ensi yaabyo
That is the multi-party politics. Sikulwana, sikweyuza hapa. Uliomu ateke etafari kusi ya fe. Right. Wawangula abantu bameka? Wawangula sima. Niza natuvenda wawangula kubanga. Navuga nyaka miluke na remu. Nize. Wetutu kukwe wandisa nukajira matusiga demu wa satu. Mu primaries, mu general election? Mu primaries. Parasidusiga demu wa satu. I think so. Okay. So ne pangula ne bitundu. 73.2% yes. Mu primaries. Ne mkaluwa kalala ka general elections. Sebo. Savu ganyo. Na itamunga sivu ganyo. Wali wani. Wa itamunga tofu ganyo zidwa. Sebo. Wabagulirida. Neda. Neda sebo. Kichi. Oja kujia wape semba ule. Olave. Olave. Lava wantu jiwa kuinako. Sila wa search na ya wantu waga lomutu au mkozi. Mwanze. Wakuba kolera. Nduza nila sima. Usini. Tumere gendo uweleze. Tugeze se. Obuweleza abu. Aona rebonga nzijeno. Na genze. Na wageza kukuno nyele zako. Namba nga jala manye. Yesimbao diku. Yaliko kansala. Yabaji. Wagoja kubaka wa parlamenti. Before chepi dalbi obademo. Vienja urumu. Nadala msemba ule. Nde sibera nga koku chifocho na msemba ule district. Ito katonda che. Chifocho no chaso so kumpa. A leadership position in Zimbabwe district. Zimbabwe district, chokache nakola muna liko msome sana na mwalo kusoma awo, kusomele liyande, just voluntary work. Nenze na weleza Rakai district. Mungo mwami uwe gombolola for 8 years. Nali gombolola chiefu Rakai district. Nemala, nenze jam private practice. Wanwe mwansanze, okubabili muna na akole ni imejangu. Okay. Kwa kakatonda ya private. Private. Jio. Ngo mtu. Kwa kakatonda ya kulita place kubaka wa parliament. Na ye. Bangambi. Mosemba bule. Nti. Oli mkaka mnyo. Oli wa katonda. Uwa nyomu kama ye bazibu. Atebi ufuzi. Bi Kampala. Bi Uganda. Bia kakalu kana. Akalu waka wangulu. Tena utafuganyizi. Wana kamu. Mtu wa kujako mjene election nga oli bwotyo. You are welcoming, jikambulichi ya kozesa. She is welcoming down to us. That is not a trait of a politician. Ote usobo dotia. Echira wa chigamba kwe ase edando za buhendi. Mbaku wa hili. Neda. Mwente buhendi. Na yesi za kwe uleleza kusonge. Yorensonga. Kili mtu katonda inawe ya mtonda. Atecho na chochirunji. Uganda wali yuna ulugero ula ulinga lwa kusagi ida. Gombu wolu jegerege. Mani garbo. Simple that. Katonda watu kwa yantonda. Ate yengeli jemkola mweni imoja ange. Ebi mumbi kwa tampula na ye maridi zange ila mpele zavulunji. Alright. Atulava katingenda kumulamu katono wenzijia mchitundu echidako honorable ngenda kumusensi na musemba ule district. Tumanye bingige za bilibitia. Tumanye program zukula kula nyaba ntujeziri. Hela yengo mbaka bingige demu atia. Tovao.